comfortable giving the number, you can give me your number. In case, if not, then you'll also find out for you. So that now, you take things further. Yeah. This is a rat. I found in my makeshift from Cafe Java's. Yeah, the people we feel so proud of. And then they tell me to have this worked upon, I need to get a lawyer. This is the final channel being the no. Onakuwa Joe, nakuwa de story ye mese ku Cafe Java's, Mumirik Shake. Cafe Java's ina katambi ke yatadde akalaga engeri gye bakozeemu miliki shake eno okubeeranga bajiwa kiraya ntu wabwe oluvanyuma eyasanzeemu emmese ngawe kigambibwa naye Cafe Java's wano yekulaga ndiko akatambi kana akayo ekulaga we bakozeemu ebyokunywa bino ebya miliki shake nga bakulaga buli kimu kyabadde alali. Ekizibu ekiriwo mu katambi kano tebatulaga ng'omwana muwala ono areceivinga ebyokunywa bino. Kalimu ne breaks nyingi nnyo kizibu okutegeera nti nno ebyokunywa bino bye bakoze ddala bye bamuwadde oba bye biri mu katambi. Naye n'ekirala waliwo ensobi eyakoleddwa. Mwana muwala we yabadde akompleyininga nti bannaaye emmese ngisanze mu byokunywa by'abaana abantu be tuwa ekitiibwa. Yera bido kugamba abantu ndi we yakufunye ebyokunywa ate yafulumye mukko ndi babadde bagenda ntebe na bawe wa boyfriend we ne batuuke eyo boyfriend nanywa namala namu wako ye yasanze emmese oloza tebiwanvuye kati biwanvuye abamanyi enkola y'ebintu bino waliwo akantu ke bagamba once goods are sold are non-returnable. Oba mu banka wegenda okujayo send. Kastova ku counter no fuluma. Oba no notambula no fuluma ko just ebigere nga bisatu. Tosobola kudda ku counter gamba nti bakuwadde sente enfu. Oba nti teziweze. Oba oweddeyo. So technically speaking, omuwalo ono kastaba afulumye mu Cafe Java's. Kyabadde kimaze okulaga nti nno kati eyo teekaawe okkiriza nti kye tukuwadde kyekyo ekituufu. Ekitegeeza talina ngeri yonna gy'asobola kusuwingamu Cafe Java's kumuwa mmese mu kyokunywa. Ekirala emboozi etambulirako bw'oba mmotoka yaabwe babaddemu n'obuveera bungi. Emmotoka tebagitubuulidde kikaaki naye emmotoka erimu obuveera obungi okuggyako nga babadde bavuga biiniiti. Hii, obuveera obungi bukola chimu motoka. We natunulide ka video kano, n'ebifaananyi bye nakuteredde yao. Emmese eno nabadde nkugamba olunaku olwajjo, nti ddala senga yavudde mu milkshake ono. Ekyuma kino ekiblendinga milkshake. Ekimukola, kyandireese emmese eyo ng'esaliddwamu, ng'ezze mu ngeri nga ya mist meat. Naye emmese namba. Bulungi nnyo. Emboozi etandise okukyuka nti ate bba wange yasoose okunywako ate bwe yampadde nze ne ngisanga. Nze we ntunuulira ekifaananyi eky'emmese eno mu kagiraasi waliwo bye neebuuza. Bw'eba yabadde wansi munda wakati nga ebyoya biraga nga biddugavu tekuliiko byeru. Teyeesiizesiize yonna kwesaaba n'enyuma bulungi nnyo mu milkshake. Kikulaga nti emmese eno eringa eyabadde efiiridde ewantu ne bagisuteekamu buteesi. Nabadde nkugamba nti milkshake ono enkola ye bamukolanga olaba bbiya n'oteekawo ka taapu bw'oti n'obeera nga ekigiraasi kyo bakijjuza. Kitegeeza emmese tesobola kuyita mu kigiraasi wadde wano bakulaganga ne kakani kabadde transparent bulungi nnyo so tewaliwo ngeri yonna. E message yinza kubambo yafudde wano Cafe Java's. Nakugambye guno omusango muzibu nnyo. Katusubire nti omwana muwala ono ne bawe tebayagadde kufunayo kasente kamangu muloko dawni abantu bakola obukodyo bungi. Naye kati bino bigenda kugwera mu kkooti. Senga Cafe Java's tevaayo kutwala abantu bano mu kkooti. Sijja kutegeeza wabaddewo okusetolinga out of court.
wajja kubaawo ekizibwaawo kubaka ati kafe jabazwe beje yakatano nera gandi yo yakoze ebintu bino bulungi ngawe birino okukolebwa then bane batwale mu koti olw'okwonoona brandi yaayo ne sales zaayo kwache manyi bantu bangi nya abalabye story eyonge trending ajjo abagambye kafe jabazi kanso kenje sonyiwe mukko. So, wali wolo osezao musende. Na ye, nebano na wewe waba kakasi za dala buru unji. Na ye, bano tebati asobo la kukakasa. Kubanga chie chitufu. Chijio kweta kisa kwekulaba katambia katali edited. Kubane kano kali edited. Kubanga. Oba international lawyer ulibu alibu unzise. Naye ne bana abakulu nabo bulabika era bonnemye kubenzo bije basoso kola kwe kukwata ebintu ne bavaawo kasitofu ma promises we bakuweredde ebyokulya tosobola kujja complaining anti atenda sanze mu kino wobanga gochi taddemu kubate waliwo ya supervise nze joli ndio basi gochi taddemu kati ebintu bizibu bino bizibu tulinze kulaba Kafe Javaz. Kafe Javaz. Chiege ndo kole daba antubano. Wobeda yongo. Sobo lo kuozo musango guno. Osobo lana ukuntu ukirida nungambo kukangu yingire mu. Numpa endo ozayo. Yonge do kuju kizanta mawega na wakutusi wako Dreamline Pictures 256. Waka furubo kube bifana nyua na mu Uganda. Namba jola beyo ya mukulu Frank. Ku Dreamline yoko eba ya mukulu Frank wamuneke Garden Grove College esomere lyo mulembe lyo ebyensomanga bizemu goa S1 S5 ojja kuba wetaaga esomere lyo ebuddo ogendo labe ng'otereza obulamu bwe maso eranga sinavaako ebintu bino kati bya misango olunaku olwajjo nabagambye waliwo eyankubidde nga nvunaana okulanga bamasheke era ne babba abantu Ne mugamba munnaye nze siranganga ko sheki musomi wa duo oba mukubi wa kitabo sibiranga kubeno da final channel mukutu gwa mawulire si chachi mukutu gwa mawulire si chachi so gwe oba joli nga walola byeko video ya da final channel ngeri ko musawo omuganda kubanze kastawo ya gamba aji gundi owe mikisa ntegerera oli kastaga gamba soma duo abasawo abaganda tebachiranga anti basawo baganda Bafu kaba kubi babitabo na kusoma dua. Na yena ange ninzo okulaba omuntu agendo genda mu koti. Atubulire nani gwe yali aloga. Ntibanaye nze nali ndoga kino ne bankuba sente zange. Mbiraba ku mutimbagano kwebiri. Balanga bahaja abagabe emikisa abaani. Naye genda yongo okimanyi. Nti abasinga bafere. Ate genda yongo okimanyi. Tisebo olina okubulira ensi ani gwe. Ani gworoga na chichi oroga. Kupana ye bange nzikiriza. Na yeko faino chano sivalanga. Ndoza munjulira. Siranga bintu ebyo. Tate mikisa. Tate mze msome chitabo. Mze mkufulira. Wanutujia oma ulide. Tetuko lida obula mubulala. Yebiyaba subuzi mja gena mubisange walala. Kufaino chano kuochaliza nero. Pendo oza yo. Kumese eno. Ya kafe javazi. Yobompa kendo oza hey. This is the final channel being no I'm out
not that long to find out. So that now you take things further without putting stories. Because us, with our engineering in three customers, there is not customers. This is a rat. I found in my makeshop from Cafe Java's. 07. Yeah, the people we feel so proud of. And then they tell me to have this worked upon, I need to get a lawyer.